Loole ya mafuta egudde bizadi abantu balwanidde amafuta ga petroli ne gabalinnya ku mitwe ne bawunga. Abazirisi banyuluddwa mu mifulejji nga bakuba emiranga nga n'ebifa ku nsi tebabimanyi. Baba ujiza ni batiri ya chukati ni badamu kuruwa ni bifo. Ukulaba nga baga bana kumafuta gabade gayika. Akabenji kano kabade lugalambo. Nga wakavama bila kuluguru vee kampalo kude jinja. Lukula negudde ebade ya chika cha benzi. Namba KBH lukaga 3M ebade eva mugwanga ya Kenya. Nga yore kede Kampala. Abe kubo. Baba niwe. Baba ongera. Ajaja kumi. Lita zizi na asatu. Ekivudde ka kabenje kano teri yakitegedde kubanga n'abadde mbajiddwa n'etwalibwa mu ddwaliro kawolo nga bali mu mbeera mbi. Abatuzi bagamba nti leero okugwa kirabo okuva eri katonda olw'obwavu obazinyengera. Amafuta kuno mu Uganda batulemesa amafuta. Abantu bwe bamaze okuwera nga bonna bakwataganye n'ebidomola, kyokka nga bwe basina abafunzi basize okuluma poliisi gye badde baganye okusena ne batandika okugasena ku mpaka ekiwaliza poliisi okuba kuba kibooko nga etya nti abantu bano babadde bayinza okuvaako obuzibu ne beekoleza omuliro ne beeyokya mu butale bugenderevu nga bwegwali ebusesa mu busoga abantu abasukka 50 bwe bajja ne baziikibwa mu ntaana emu. Wade polisi bakubye mu kibuko baganya okuseguka okutuusa amafuta bagayimu ebiragalaga ebigonoona n'okugagana okwaka. Kyokka era baganyi ne bagamba nti eyo poliisi ebadde emala ebiseera bo baagala mafuta si mazzi. Ekifo kino ekyerugalambo kitira nnyo okugwa mu mmotoka naddala eziba zitiise nga ziva ku ludda olw'ejjinja ng'ezisinga ziba zikubye endobo. Kyokka mu kulinnya akasozi ate nga ziyisa zisangayo endala eziba zifa e Kampala mu kwetaasa obutatomegera mu bwenyi okudda akataka ziyitirayo buyitizi. Mukasa Kivombi yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.